Kakati tulina mukwano gwaffe bamuyita Sifuke. Sifuke ye maneja w'omuyimbi ono. Ono omuyimbi bamuyita Gladiator. Gladiator. Sifuke n'asalawo n'agamba ku lw'omukwano gwe twalaga Asiya lwaki tetugulaga ne maama. Yensonga lwaki tuzze wano olunaku olwaleero. Security weeri. Amiina. Amiina. Maama maama toka. Tokaaba maama. Zanyo baana bange. Kale mukwano. Mukwano. Amiina. Temuneerabidde. Tusobola. Mwebale nnyo. Mwebale ddala. Ebiseera yange byonna mbadde mwana wa ghetto era nkulidde nga mu ghetto gye mbadde nga mbeera infact kitegedde. So nakirowoozaako nengamba mama Ashia bantu bamumanyi, kitegedde, tebayinza kuba nga bamwerabira, kitegedde, bateekwa okuba bakyamumanyi. Asiya bateekwa kuba bamujjukira, nange ate nga mujjukira nenga akangende mukyaleko engeri gyekiri nti ali mu ghetto ekamwokya naye akantandikire eno. So nenkiraba nga okulambula ghetto ke nalaba nga nina management yange, nasomera mu CFK management, namugamba ngeri gye ndi mwana wa ghetto njagala tutambula ghetto ku ghetto, si tetugenda kukoma wano wokka oba tugenda okulambula ghetto zonna mu kibuga, nga sigamba nti kuvuga ggaali ng'eggaali bw'ogiraba Ey'ababbi. kukuba bantu kukola fujjo. No, eggaali eyange ejja kukola ki? Kuyamba bantu kugogola myala ku nguudo, kugenda ku malwaliro, kuyamba ku balwadde abasobodde okwetaaga okuyambibwa. Kyemmanyi abavubuka basinga ekibasumbuwa tebalina mirimu. Yeah, true. True that. Naye so nti ekintu kyetutandise okukola era kijja kuba nga kibayambako nga CFK Management erina entegeka okulaba nga eyamba ku bavubuka kyetaaga okuyambibwako kyonna kyebetaaza okukola. Badde ntambula n'omuyimbi wange ono ate nga wa ghetto. Kati emabegako nnyo nga Asiya akyaliwo, akyali mulamu, twalaba nga yabeera nnyo ku social media, abantu babiraganga buli kimu okujja. Naffe tufunye chance kuba tutuukangayoko eno, naye wali wayisewo ebbanga ddene. Otuba tulina obusobozi tusobodde obutonotono, tugenda tutya ku mama Asiya kuba naye muntu wa ghetto, tumanyi yakoma mu mbeera ki. So yataddemu amaanyi ago nga tulina okujja okulambula ku mama Asiya kuba naye wa ghetto, alina omuyimbi wange naye wa ghetto, fena naffe tuli baana ba ghetto. N'omuyimbi wa ghetto. Yeah, so tusobola kujja tulambe ku mama Asiya tuba tusobola akatono ke tulina. Mu bafaanizi ba Asiya bonna, kasooka okwebaza abaami bano. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Sinyuma. Mukama abawe omukisa. Bafaanizi ba Asiya bonna bannange bansuuliridde, kyekikulu bansuuliridde baana bange, naye mbasaba baleme kunvaamu, banfeeko, kubanga nina Asiya yanduusa amalaalo ge okugakola, ayagala ttalazo era nenkikubira mutabani nangamba, "Maama tofaayo, tujja bikolako," naye sirina mirembe nga tannaba kuzimbwa. Nzijukiza omwana wange Spice Diana. Spice Spice Diana. Diana, Spice Diana muddamu emirundi ena, yali mukwano nnyo gwa Asiya era njagala nange nzijukire maama wa Asiya kubanga nina ebyobwetaago bingi, ajje akyalireko. Kati Balina amasanyalaze. Bali bagenda gateekamu omugenzi bwe yafiira, ate ebyuma flat screen yino efa.